era ndi wano njogera gyemuli nga candidate ali fully nominated okuvuganya era okwangula obwa president bw'eggwanga lyaffe Uganda. Munzikirize mbakuliseyo nate mwena ababadde Mbarara n'ababadde batulaba Mbarara, mukulikeyo nnyo baganda bange. Njagano okutwala omukisa guno okwebaza bakodomi bange ne balamu bange basezaala ne bannazaala bange ab'Embarara ne mwankole yonna, bannange mwebale nnyo, mwebalire ddala kutwagala, mwebale nnyo, mwebalire ddala kutwaniriza, mwebale nnyo, mwebalire ddala kutulaga buwagizi ne batuyisa mu nnimiro z'abantu. Naye mwe abaana b'Embarara bakodomi bange mwe mwalaza amaanyi. Mwebale, mwebale edda kugumira migo, mwebale kugumira tear gas, mwebale kutindiga ngendo ne mujja mu 10 ne 10 ne mutwaniriza. Mwebale, mwebalire ddala.